Nze waso Emmanuel muri mutya mikono kya feje musinzira mwebala kadde kemuwayo ne mutugoberera mukola chama nyongero babuzako nokubatumirako bulichisa manyito bela ku lifestyle no tulaba not following okola chama nyo tubagala nyo mwongero kwekuma mugobera mateka ga World Health Organization gewayo okusoko anga mukuma kulwanja chirwere chine cha COVID-19 newe cha coronavirus ekirwanchiza ekiyugumiza ensi eno ne tukano okufukamira kakati njagala okubategeeza nti every day by day we are progressing as Ugandans tuongedde okakasa nti at least ko tuli banjawulo ku bannaffe bonna East Africa so far Uganda ekyasinze okuperforming obulungi mu mawanga agasinze okulwanyisa coronavirus sagala nyo genda wawanvu naye we tubala East Africa ffe tusinze ne ku graph 7 gye lwakululi yalaga nti tukutte kifo kya waggulu ddala mu mbeera okuba nga tulwanyisiza ekiwuka kino vu kino okwebazibwako okugenda eri mwenna anyway nja bebaza nga sinatuuka wawo sagala mwerabira Rose Construction ku 0788 847 95 kola ku byakuzimba bakubire wenjogera kati tuwezeza abalwadde 20 abawonye 20 yes 20 ejo twasibuddeyo 8 ne tukugatta ku balwadde 12 bwetumala okugatta ku balwadde 12 abo ne kitegeeza ki tuweza abalwadde 20 abamaze okubanga bawona omu ku bo yabadde mudwaliro lya Hoima kwabaddeko abakyala 4 n'abasajja 4 okwabadde n'omusajja w'emyaka 50 amanyikiddwa nga Emmanuel Safari yagambye nti mu butuufu services zafunye mu bujjanjabi bwa omusajja yafunira in fact yalwalira corona mu India bw'amala okumufunira mu India n'akoma wano bw'akoma wano yamuteeka mu karantiini n'emujjanjaba bulungi nnyo agamba nti mutuufu treatment yasooka okufuna ng'ali ebweru tuyamumala gyafunywa ne badde nnungi nyo kitegeeza nti at least ko omukyala nga Dr. Twine John Luther Achenge nakyala Nabbanja ne ttiimu yonna ekola ku byobulamu ekoze kinene nnyo okusobola okubanga bajjanjabisa abantu bano so kino kiba ky'amaanyi nnyo this is a progress towards Uganda ng'eggwanga n'abantu bonna betu abatuyambyeko mukoze ky'amaanyi nnyo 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 kitegeeza tusigaza abalwadde 35 tuwaye 5 tuyina 35 tekuli yafudde kyekisinga okubeera ekikulu byonna bwetuwe komperingako ne ku nsi ezitwetoolodde nga Kenya erina abalwadde nge'20 plus buli kanaku kuba recording at least omuwendo gw'abadde 11 n'abafudde bayingidde 10 obugenderwa n'abalinga mu 12 bwe batyawo nabo bongera okulwaza buli kanaku obugenderwa ne ku DRC Congo balwaliza ddala bweyambuka e Sudan tebanalwaza nnyo naye nabo abajjirira so at least ko measures n'amateeka 35 President Museveni ge yatuwa gasobodde okubanga abantu bakagoberera ne tusobola okuba kwetutuuka at least somewhere tetuli bubi nnyo ng'ensi endala abantu gye bakunkumuka nga bafa kino nno kirungi okwebazibwa kw'ensuso kujja kugenda eri abasawo bonna abadde bakola overtime n'abalabe nga bayimba obuyimba bw'oluzungu awo manya abasawo bano buli lwawonya omuntu awulira essanyu lyolaswana kumanya mfano wange omusawo mu America yangamba baataasa obulamu omulwadde ogwo ne bakaba amaziga bonna nga bala bataasa omuntu omu omulamu abatali ku ICU bagita ICU intensive care unit so ne bana bafu wano olabanga bafuna essanyu n'akamwenyumwenyu ak'ensuso okubanga basobodde okutaasa omulwadde wa corona ya tusanyukidde nnyo abasawo baffe tujaguliza wamu nammwe mukoze overtime n'abasawo bonna mu nsi yonna buli kisinga omanyi nti oli musawo kuddala ku oli oba oli ki as long as okwata ku mpiso oba n'ogaba empeke oba n'obudaabuda omulwadde that is ng'oli munnamu bintu bya nansi nkujjanjaba weebali nnyo weebaliddala omulimu gwe mukoze okubanga musobodde okuba kwe mututeeka there so awe tutuuse mukoze omulimu mwebali nnyo tusiimye bwongerwa then ne tusiima ne President Museveni omanyika tino otalo lwa President Museveni ng'omuntu wano wetuli eggwanga aloli mikono gya mukulembeze eggwanga in fact power z'omukulu kati ensi kasitegenda mu emergency amaanyi bagadde abolinga gabadde ayina nabanga buli kyayogera yeye because success y'eggwanga okuwona akakwa ka coronavirus ejja kuteekebwa ku mukulembeze w'eggwanga then ate singa tulemwa okusimatuka coronavirus era situli omukulembeze w'eggwanga yabeera blaming bakitegeeza akade kano credit zonna ziba za mukulu bweba frontline ye commander in chief yayimiriddeko buli nsonga kyovula kati mu Uganda tosobola kuteesa teeka
nga president si yaliyogedde neri toyina kubako nacho tunyonyola kati nga mukulembeze si yaliyogedde because kati ye byonna mu byonna ebyaddala neyo timu gyakunganyiza nga minister of health, minister of defense, road about transport wakajeno Katumba Amala wa finance Matia Kasaija abebola mu balabaawo ba disaster bame abaguno naguli ba medical recruit bonna ayo team they are like 6 to 7 to 8 beba sofa kati inside mikono yawe and bali mu chikola ya bali mu chikola chetu basubira mu sono lecho tukoperating ne gwanga ate nnyogero bakubiza temuda mu kusasa nyanjiri nchamu eyo nabagambye yina anayogere chechi siru one on one goli kwa account yange tugena kwambalagana bukanzu juni chanacho posting anga chekusa kukuvumirira na kujeregereza gwanga ku nsonga ya corona banozo ya batulaga abalwadde abo gwenja kwambala direct one on one sija kuleka so tu bereba kaka bobago yagala bala bako sirikira mutimago sirikira mutimago ajamulaba tofayo jamulaba bulibolo gwejiro munonya nyo nze basemane ko ndiga bikrefsale.